Dubai is very suitable, very beautiful. Yeah. Umanyenge lijetu wakava mu America. Hey. Katinalinga manti America. Eri mwesio na eri number one.
na ye ekitufu ne buwarabu eri namba 2 bayi bayinawo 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 waka bakolamu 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 buzo omuntu ali lwaki tuogera nnyo nga tetumanyi abantu ogenda nomuulyanga yogera ku Dubai naye nga tajjanga yo. How do you see my dress? Your dress, yes. Your dress. I'm shopping. Oh. Ya kadresi. Sebo go ino kulaba shudresi. Wabu ya mungu saji ya londa. Ya luguze. Ya londa kula nama. Atakete. Lujamba demu lese. Abado onde se. Ngonde se wala. Jaja. Tuli Dubai. Tuli Dubai. Era tukola. Na yaka kukula. Era tutambula. Iki ikio atato mmanye. Ande mrunji nebo musive kutia. E Dubai. Dubai walunji. Dubai risu. Sweet, yeah. Dubai etambula era buli muntu yenali asobola okuleta kaba nabe mu holiday oba abantu oba mukyalawo kirungi notambulako kubanga lujja toyina wantu wonna wogenda genda nazo mutaka ogiranga nosanyukamu obulamu bwansi ate byensi tibigwayo abantu bayina ebizibu bingi nebono zikole mirundi 10 nozitereka kwa akaunti zigira nezikola leka nkunyumize story. Omuchala yajje wange ngaze monaze ekyogo ba watandika okumuwelekeranga ku sente ezitegeerekeka kewaka nga shopping emutte wa hata chaina kyali sabana ate bwadde waka musaba byakulya bya bei ate nga sente yamulekedde omutwalo gutya gumuwegute wabula naga buli week banika e sente omwami asibe waka ne banika sente ewaka oluja onane lujula ne manju onane wajula nga bayina bikutia tazibaking ana mu banka ngabe bana abazimba balaka ibana abazimba mu government zewe nalowoza nayenge wakale kawo mutwalo gutya kati oyo asobola okuleta mukyala wo baba anabe nabagamba tuteko Dubai oba mu America oba oba France oba London kudigidako okitegedde kale abayina obusobozi n'abakyala kubakati abakyala mukola n'okusinga abaami era sente muzina n'okusinga abaami mbegayiridde namwe mutambuze kubagala abamwe muleke kulowooza nti abasajja kawe bayina okubatambuza namwe mutambuzeeko ku baami n'abakyala n'abaana bammwe ne bazadde bammwe abaabazaala nze waakuba owange akuze nnyo ate nga yafunamu ko obulemu yaseerera kati okugulu kuno atambulira mu kagaali naye nandi mulese ayinza obutamanya nabiri eno tayagala na kumanya yeekoowa yetulira waga mumpe byakulya bya bei yeerire era ye yakola gwa kwerira chef mama yevako yagala kulinya nyonyi akitukolera yakuwa dalo muntu oluyimba naluyimbye akondo kekagenda okusinga okunyuma mu video eno akaliwa nti ato ba yazala omuntu akukabadde kayitirivu ne kasoko bulira abantu titwabadde ko ku Dubai moro twabaddeko ku Dubai moro tulaba amazina amaza gazina nze twatuuka kodda mu Dubai moro naye Dubai ekyuse nnyo okuva twali tugimanyidde bwe twagendanga wo wali ku mazina kumaza gazina amazina nga mutulawo ku buwoteri bwalingawo nga busatu naye twagenze okudda ziri zifisherete eziri mu gundi eziri mu mazi eziwuga zona netwazirekaawo nkugambye Dubai Mall is very beautiful waliwo waliwe bakola awali balubira amazzi nga gakirira amubalubira kino kiyitirivu banange buli muntu yena yetaaga tukeke Dubai ebintu bino abamu muyomba nga tubitaddeyo naye tuba tetubagamba nti tubeerwanirako wabula tubalaga ayina obusobozi ate naawe enkya osobola okubufuna naye ng'ogamba nti kulanama n'ejjumba ne lujja baayogerako ku kintu kino ketufunye akasente naffe tugende gwe tolowooza leka kwevaako nti ensi yakoma olwaleero nze nkukozesa ewaka oba bwawusigala oba bwaki enkya buyinza okukyanga gwokozesa kulanama ng'ate yankozesa so leka kugamba nti gwe toli kisobola okisobola essaawa yonna wabula weebeereremu nakwongera kumabulamu kubanga obulamu bwe bugaga senga ali mbigere temwerabira tajja bewanirakona nze nja bewanirako okawuliddako tajja bewanirakona tajja bewanirakona nze ngenda kwewaana ate kakati nze bulijjo ndaba bannaage kanji yiwemu
senga naye nakagatu okalabye keko kenyini kebalagira olabye enti no wano olinya mbigeno olinya mungato otegedde wetaka koza bigere otegedde nyo teka teka munji we munyongere ne ku wanvu mayibo yambale ngate mpavu ngo wanvu wamu Tisitulesi zikadia muna feba njiva fada Unango gira nangangu teweru mianyo Uyuyu kilo rugendo lwa sausi ngatu wali abintu Adiwade, tojikanga, kandete mbazi